basigalira kukuba amawulire ge baagala kutunda ne beerabira nti baba batta amannya g'abantu. Baba batta amannya g'abantu kibakoze kikyamu nnyo. Omusajja omutira repetition ye president amwesiga amutuma akwasaganya ebintu bya financing ate atwala simanya commission ku ssente z'aba. Banange asooka bw'ati sooka ombuuse volume bwe bakweri nga tweyongera bwe bateriiko nga neesonyiwa live siriziddira. Omudiri bada nkulengedde gwe abasooka okumbuusa volume kyeki oba tuki? Ebitirabe gundi gyenkuweereza kati we yali ku Twitter. Olabika baagambye katukifumbe tuteekeyo kye twagala. Ne balaga n'okulaga nti gwe wabadde oyogera ng'okonfaminga. Nayogedde naani? Anti naffe kye twagala tubabuuze tumanye kubanga enkya tugenda ku UCC tuwe forms. Omudiri bada. Awo kati tusimbudde. Era bala mwankubidde. Omudiri bada kakonfamiza n'agamba nti volume clear. Awo kati tusimbudde. Bagambe nze kwogera ku nsonga bbiri. Muze mubiwulira. Balamu akubye New Vision mu mbuga z'amateeka. Balamu asaba akawumbi k'essente. Muwulira birimu Ashibaga Kato, birimu Captain Dennis Onyango Masinde. Temubitegeera. Leero ngenda bibatangaaza. Point ey'okubiri ngenda babuusa olutalo kafungula nkete wakati wa Besigye ne Bobi Wine. N'ensonga lwaki omukago gwabwe gwaganye okukwatayo, lwaki bakyaganye okukwatagana, lwaki bakyaganye okwegatta. United Faces of Change bikyaganye. Ashibaga Kato ku kamera ngenda kubeera nga mbibabuusa byonna. Ngenda bazanyira eddoboozi lino mbasaba mubyewulirireko. Omanyi emirundi mingi tuzze tubiraba abantu bawangulanga empapula z'amawulire. Juzi Farida Nakazibwe balagira Red Pepe mulirire miliyoni bazaali 2 oba 5 something like that. Queen Mother Wetoro Best Kemigisha koti yalagirako Red Pepe emulirire obukadde n'obukadde bw'essente. So sagala mwewunya mloze nte kisoboka koti kulagira New Vision kulirira Balamu ssente. Nenga sina kutuuka eyo njagala nsooke mba village byatandikira na byajja bitya. Nga sina bazanyira ddoboozi lino ngenda kusooka mbajabuliremu mbabulire byatandikirawa era byajja bitya okutuuka nga tutuuse wano. Ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omukaaga mba ndi ku WhatsApp yange okwo nga nkeberakebera nga nsanko ka video k'abazanyi ba Uganda Cranes n'ebigambo eby'enjawulo nga bagamba president tukujjukiza akasente kaffe ke watusuubiza nga twakamala okusamba omupiira gwa Africa Cup. President tukujjukiza akasente kaffe tetuli bulungi. President nengamba sasooka kubiwa makulu nengamba owaayo sangana bya bulimba. Kati mba ndyawo ku WhatsApp ngaliwo omwana nga ngamba nti Dennis Onyango Captain wa Uganda Cranes abadde anoonya ennamba yo njimuwe koze nga mugamba nti jimuwe bwe kiba kisoboka nange mpeeyiye. Abakatwegattako nzize okuttaanya ensonga ku musango Balamu gwe yawaabidde New Vision. Temulowooza nti n'omusajja asaaga, temulowooza nti no byalwali. Kituufu omusajja yawaabye omusango ate nga alina case, alina mata. Munnange nga bampe ennamba ya Dennis Onyango Captain wa Uganda Cranes, namba ya South Africa ya WhatsApp, nga musindikira message nga mugamba hi Kapi, this is Ashibaga Kato. Olwokuba bali bangambye nti anoonya nga mujagala mpulire kyagamba olwagiraba nga ankubira ku WhatsApp. Dennis Onyango nga ankubira nga ngamba nti muganda wange gyebaleko konze nti kale gwe mulundi gwange gwali kusooka ogerako naye soogeranko naye wantu wonna gwe gwali gusoose. Nga mugamba nti ebiri ku social media mbiraba biyitingana naye bituufu. Nga ngamba nti bituufu newankubadde situli mu kwekalakaasa, bituufu newankubadde situli mu complaining nti twaguddewo omusango, wabula bituufu lwa nsonga tugezaako okujjukiza President Museveni. Sorry.
tugezaako okujjukiza President Museveni ku nsonga zaffe. Konze nti ensonga zaali zitya. Onyango nga ngamba nti bwe tumala okusamba omupiira mu Africa Cup e Gabon mu 2019, President atugamba nti mwali presentinze bulungi nnyo baana bange mwebale butatuswaza. Era nga government tugenda bawayo akasiimo ka $1 million mwekubekubeko enfuufu. Abasambi ne official endulu nga zivuga essanyu abaana bagamba era kale yewaffe $1 million sente si ntono, sente ziwerako ozizanda. Ebyo byonna President abasuubiza mwaka gwa 2019 nga basooka baguma anti bimanye sente za government tebanza ziguma leero enkya n'ozifuna naye nga tisto kiwamu akaseera akatonotono nange abaana nga bakiwamu time bagenza okulaba banga 2 3 netuyingira omwaka 2020 ne bagamba owaayo 2020 netutandika twatuuka mu gwokusatu ate covid gwokuna corona ogwokutaano covid ogwomukaga corona abaana kwe kuvaayo ng'Onyanga agamba nti ebbanga lyemmaze nga nsirise abaana balowooza nti nze banzijjamu n'ensirika. Konze kwe kuvaayo nange ne bagamba abaayi eddoboozi tulitwalire wamu ko ye nti kale. Abaana nga bagamba Ashibaaga bwe kiba kisoboka Onyango yaŋŋamba bwe kiba kisoboka ntuusiza okusaba kwange wa Balamu ndabe Balamu butya bw'ayinza okunnyamba okutuusa eddoboozi lyaffe wa president. Kati nga mubuuza nti naye Minister wa Sports yakyogerako ki? Onyango nga ŋŋamba nti baali batusuubiza ssente ezo eyali Minister in charge of Sports by then yali Bakabulindi. Naye right now Bakabulindi awo yavaawo. Bwe ngezaako mu contacting ngamba ate kati nze position si kyagiri munnange mu contacting ani yagirimu acting sports minister whereby bamuyita Obua. Onyango nangamba nti tucontacting Obua olwokuba akyali mupya mu kindoza mu kintu atugamba mugumikirizeeko. Bwagenda mu Minister of Finance mugamba sente zo tetuziinaawo. Nenga ate abaana bagamba president talimba. President bwakuwa ekigambo kye kiba kigambo. President talimba. Bwagamba nti nkuwadde abaakuwadde, bwagamba nti ngenda kukuwa abaalina okukuwa. Kati nga ngamba Onyango nti kyemukola ekyezo post za muli mutaka ku social media kirungi mugende mu maaso nga mukuba kukerere bwe muti tomanya ne president ajja kubiraba. Otherwise kyengenda okukola as of now ngenda gamba Balamu ensonga eriwo ndabe ye kyana abakolera. Njuliza Balamu lwansonga nti Balamu alina direct access ku president w'eggwanga. Si Balamu yeka abantu bangi bagine access. Onyango nga ava ku simu. Bwe yava ku simu bwati nga nkubira Balamu. Mu kukubira Balamu saamukwasa. Naye nga bweri enkola ya Balamu buli lwasanko missed call addamu nankubira. Kati bwasanko missed call nga nkubira nga ngamba mbaddeyo mu kkooti mbadde nyina emisango gyendi mu kuyiriba naye wabadde ogamba ki? Nga mugamba nti waliwo ekiri ku social media kuno ne mu ggwanga oba waakirabyeko koko ye ekiki? Ti ensonga y'abaana bana ba cranes. Ne mugamba ekisooka bagamba tebali mu protestinga, tebali mu kwekalakaasa. Kye bali mu kukola bali mu kujjukiza eyabasuubiza nti wali watusuubiza. Newankubadde kale eggwanga liri mu covid bino nawali naye ate naffe era covid yatutwalizaamu tetukyasamba mupiira famire abakyala abaana At least president yatugambe nti muninde mu mwezi gweguti nja balaba tubeere bagumu. Nga Balamu angamba nti wabula nange as of now sina kye nsobola kubakolera. Naye mpereze namba y'Onyango nja kwogera na Onyango. Nga muwereze namba y'Onyango. Anziramu nangamba nti wampereze namba y'Onyango naye saamukubira. Kati nange by then nakwata namba y'Onyango nenjiwereza Balamu, nenkwata namba ya Balamu nenjiwereza Onyango. Basobola communicating nga direct nga Onyango takyayita munze. Nti kale
Onyango ng'akubira Balamu, bw'akubira Balamu era Balamu teyakwata. Onyango yakikola omulundi gumu teyaddamu kuba simu eyo. Era Onyango ne Balamu tebayogerezeganya. Naye wano campaigning esigala egenda mu maaso, Pulezidenti tukujjukiza ba Hassan Waswa nga bateekayo baani ba Faruku Miya bonna Uganda Cranes nga mugimanyi. Munnange ennaku z'omwezi nga 9 nga Kampala Sani sister company eri under New Vision nga bafulumya omutwe omukulu nga bagamba nti Uganda Cranes in crash with Balamu over Sevo Cash. Mbu Uganda Cranes eri mu lutalo Sinziggu ne Balamu Barugahara ng'entabwe eva ku ssente za pulezidenti. Wansi ne bongerawo kasabu title akagamba mbu we shall not share our cash with Balamu and Ashbaga Kato, says Onyango. Mbu bonga basani ba Uganda Cranes babiganye tebagenda gabana ssente zaabwe kuzigabana ne Balamu Barugahara saako Ashbaga Kato. Era mbunge ebyo byogerwa Onyango Masinde, kapteni wa Uganda Cranes. Kati ngenda bazanyira eddoboozi lino nsaba muliwulirize bulungi nnyo. Ogwo omutwe tumala okugulaba ne tugamba ekiki. Nze mwennyini kennyini nakubira Onyango essimu mubuuze nti kino olina kyokimanyiiko. Kati nkusaba owulire ebigambo byange wakati wange n'Onyango nga twogera ku heading aba New Vision gye baali bawandiise. Kuba munda baalaga nti nno Balamu okuyamba aba Uganda Cranes okufuna ssente zaabwe akadde kamu $1 yabagamba ntwalako 50% namwe ne mutwala 50%. Nego manya kutwala 50% kakadde ka $1 kitegeeza obeera tutte emitwalo 50 egya $. Kati kansoke mbakulengera eddoboozi lino muliwulire. Mumbuulire oba ddala Kampala Sun kina New Vision kina Robert Kabushenga tebalina case gye bagenda kwansalinga mu kooti. Era kye nakugamba ne mukaba bannange kandi Kampala basigalira kukuba amawulire ge baagala kutunda ne beerabira nti babatta amannya g'abantu. Babatta amannya g'abantu kibakoze kikyamu nnyo. Omusajja omuti yali petition ye President amwesiga amutuma akwasaganya ebintu bya finance mbw ate atwala simanya commission ku ssente z'abantu. Ogirabe gundi gye nkuweereza kati we yali ku Twitter. Balabika bagambye kakifumbe tuleekeyo kye twagala. Ne balaga n'okulaga nti gwe wabadde oyogera ng'okonfaminga. Nayogedde naani? Anti naffe kye twagala tubabuuze tumanye kubanga enkya tugenda ku UCC tuwe forms. Mulwanagaye nabo kubanga era Balamu ankubidde nga lowooza banze nnyina kye nakugamba ne mukaba bannange. Omusajja yaŋŋamba nga bwe nakugamba ng'asaba kuyambibwa. Ne mugamba nange ensonga yo njagigamba Balamu tulabe kutya bwe kinaatuuka ewa President. That's all. Era kati olabaye nga bw'akimanyi namukubira n'aŋŋamba no I should call him after 1 hour. Saddamu mukubira kuba namanya ali busy ne ngamba wati. Sajja kamuleke tulwane entalo zaffe ffekka tulabe engeri gye tufunamu omukulembeze. Kaakati abo abanoonya okutunda amawulire gaabwe agatalina makulu. Olaba? Ndowooza bwe baalabye ne bagamba naffe tuyimirire tulabe ki kye twagala okukola. Abo bamafiya tamala emirundi yaabwe ogerako kati just baagala ku assassinatinga karakita zaffe. Unfortunately space gye mulimu kati eriso politiko abantu balina bakuba kiwooko naye nze ate kati saagala bakindragingemu kuba bakikuyingizaamu kirabika bubi. Mutobe nabo baabo nze siina gwe njagala kuyingirira kuba nze tebinkwata. Kituufu tebikwatako bano tugenda tutoba nabo. Otherwise bajja
gundi najirabye emisala ne ngamba naye banna bala abasajja baagala kikubaalo leero nayogera ku olumu nali ku NTV Sports nga bambuuza ebyamagogo asazeeko liigi tiimu ayagala zigende mbagamba nze sirina mutawaana naye kasita yeebuuza ku kirago ne zikiriza naye alina kusooka kwebuuza bantu nga tannasalawo ekeera bukedde neekuba ekipande ekinene Onyango agambye lwaki Mago gatta omupiira ne ngamba bannaaye babawandiika bibakolera bibatundira bo batunda mawulire bo beesanyusa bokka balowooza nti olwokuba omuntu adda ku Facebook n'awandiika byasanze Facebook teri regulated omuntu akuvuma nga tonna gy'ogenda mulopa ne kati yo media company balina principles kwe balina okutambulira kyobalaba nga ono omwana Sheila Gashumba kiprogrammu kyabwe yakigisizaako kino ekya bakiyita ni scoop on scoop gundi madapira bazamberako wanene nenda awuli ekifo e Kampala naye bawa amawulire amafu te omuntu musooke mumwebuuzeeko anyway captain neyanziza nnyo muganda wange kale tunaddamu kale Onyango byebyo Onyanga agamba tayogerako wadde yadde n'abantu ba Kampala Sun ata New Vision kubagamba kintu na kimu kubagamba nga Balambo yabasabye enjawulo ku ssente zagenda obajjirewa mu 7 kubagamba nga Ashibaka Kato bwayagala 50% wabula bo babiteeka mu mawulire gaabwe ebintu bino bikolebwa mu kusooka oyinza bannanga badde bankubira ku ssimu banaye temuddamu kuba ku ssimu nga ndi live mbegayiridde ama mbadde nkyabagamba nti bawandika article eyo okuva lwe bagiwandiika musajja watu Balamu temumanyi buzibu bwe mwamuteekamu bwe yali amwesiga takyamwesiga president yalinga mutrustinga nga mugamba ebintu bya finance genda obimalirize sente genda okole board genda onkoleteko board takyamwesiga lwa article gye mwawandiika Robert Kabushenga nze ngamba wandibadde oyita Balamu ne muteesa out of court lwansonga agenda kuwangula unless ngwene eddoboozi ly'Onyango nga bakonfamingira nti abaye mumanyi ekiriwo abasajja batusaba njawulo ku ssente zaffe mubatulabisize bw'oba toliina ffe tulina eri Onyango ng'agamba tannabibagambako mwakootinga Onyango ne mulaga nti yeyabagambye bw'atyo yeyayogedde bw'atyo tapositinga akonti oba mwakootinze Instagram oba mwakootinga tweet oba mwakootinga social media ze nedda wabula mmwe mwayagala bwagazi ku assassinatinga karakita z'abantu Bobi Wine versus Besigye kanetegeke bulungi kubanga luno luli kwoshya temunnalumanya nze ndumanyi ate mujjukira nabagamba wano nti waliwo omukago ogugenda okukolebwa omukago ogwo ne ngubabuulira wayitawo ennaku ntono nnyo ne gukolebwa naye ne mbagamba tegugenda kubeera successful era tegwabeera kati njagala mbannyonnyole bino wammanga New Vision mwe mbamaze mbavuddeko tugenda kwesinkana mu kooti ekirungi mbalaze tulina obukakafu tulina obujulizi ku Bobi Wine bwatuukirira Besigye amugamba tulina kwegatta okujjako omusajja ono ne Besigye nga amugamba kituufu ekyo nange nkimanyi aba opposition tulina kwegatta okusobola okuwangula mu 7 nti kale Bobi Wine nga asaba Besigye amudde emabega nga ye Bobi Wine agamba nti lwansonga nti kati abavubuka beetaaga muntu muvubuka nga nze at least gwogezezzaako emirundi ezina ne kigaana Besigye nga amugamba it's okay okukulekera nkulekera nkudde emabega
naye nange kyensaba buli ewali MP owa FDC saagala mumuteekeko wa people power, saagala mumuteekeko wa kakofira kamyufu. Jukira FDC yedirira NRM mukubeera n'ababaka abangi mu parliament. Oba mukategeera kalinga nga akantu akangwe nnyo oba akasoboka ng'okawuliza obuwuliza amaaso amatubooti, naye akantu kafuusa akantu. Bobi Wine agamba Besigye negattaako tuwangule omusajja. Besigye amugamba nti nkwegattako oba nkudde emabega. Naye buli ewali MP owa FDC saagalawo wa people power. Okkiriza ekyo nga nange nkola kino. Abantu ababiri betusuubira nti singa tujjawo Museveni at least y'omu ku bo yasobola okuddawo naddukanya eggwanga lino, bakyalemeddwa okutuuka ku nzikkiriziganya ku nsonga eyo gye mbabuulidde. Omu agamba neesimbaako tuwangule omusajja, omulala agamba nkwesimbako, ne buli ewali FDC saagala wa people power. Simple as that. Kyalemye abasajja abakulu okukkaanya, bali mu kukubagana niwankubadde bikyali byeno munda munkukutu kati abali babaddeko mu opposition ffe tubimanyi. Naye nga ssaawa yonna eŋŋumi egenda kutokota, ssaawa yonna ekikonde kigenda kuseka. Naye nga byonna biva ku ki? Ku nsonga emu bw'eti. Ngenda gibabuusa. Bobi bwaddayo n'afumiitirizamu n'agamba naye omusajja ono aba tankutte, bw'agamba nti bwanzira emabega buli ewali ewa FDC tetuteekawo omuntu n'omu. Kati ne Bobi nekituuka ne kimugejjako ne kiva mu ngalo ze kitya bwe kiti. Bobi amaze emyaka 3 ng'agamba nti people power si kibiina kya byabufuzi, wabula people power ndowooza ya buli muntu. It's just a mindset. Bobi Wine amaze ebbanga lyonna ng'agamba nti people power si kibiina kya byabufuzi. Kati ku last hour atuuka bagamba ayagala tiketi ya people power, tugenda kukucyenchula tugikuwe. Joel Ssenyonyi avuganya ku kifo kye Nakawa, MP wa Nakawa. Naye MP wa Nakawa aliyo right now incumbent bamwita Michael Kabaziguruka wa FDC. People power coordinator gwe bayita Roy Semboga yakulira institutions mu people power avuganya ku kifo ky'obwa MP bwe Kawempe South. Naye incumbent wa MP bwe Kawempe South as of now ye Mubaraka Munyagwa wa FDC. Kati tuli mu situation nga Besigye agamba Bobi Wine nti nzo kukusimba ku mugongo. Sagala Roy Fred avuganye Munyagwa, sagala Joel Ssenyonyi avuganye Kabaziguruka, sagala Nshamimu Malende avuganye ku kifo ky'obwa Woman MP kubanga aliwo wa FDC Nabila Nagayi. Sagala Jose Chameleon yanonye empapula kubwa people power avuganye Elias Lukwago kubanga Lukwago alayi wange. Sagala Latif kujja kuvuganya Lukwago. The conditions eziri mu ddiiro. Nendo za mujiwulira opposition ya mwenzi chovalanga nabagamba nti bwona nakatemba wa opposition oyisanga engalo mu maaso. Lwaki mujja nga muli ba people power muzze kujjawo Museveni ne mukwata Joel Ssenyonyi ne mumuteekate ku candidate wa FDC. Mwagala kulaga abantu nti FDC performance bubi oba mwagala oba kigendererwa kyakendeeza musajja maanyi.
kuba Joel Ssenyonyi ne watali wane Nakawa. Joel Ssenyonyi nga yazzeeyo ewaabwe. Joel Ssenyonyi nga yazzeeyo ewaabwe asobola okuwangula akalulu kuba MP. Kyokka ewaabwe wa Joel Ssenyonyi eri kuba musajja munyolo eri. MP wayo WNRM. Tewali nsongereza Kazibwe Mbazira Bashir noleta Roy Sembogga bavuganye munyagwa wa FDC nga Kazibwe Mbazira Bashir wabwe jazalwa asobola okuwangula akalulu kayo kyokka nga MP wayo wa NRM. Naye kati already ezensobi zaakolebwa mu ntandikwa kuba abantu twabagambanga nti people power si kibina kya byabufuzi buli omu ajja kujja nga bw'asobodde nga bw'ayagadde. Nkugambye kiwemu ewikisi ezi engumi eyaddala egenda kuseka mu people power. Ogenda kulaba nga Segirinya agudde kidandala mu bulago. Segirinya siye mumpi kuluno wakuwanvuwa. Kati nno kye balina okukola abaami abo biri bintu bibiri. Naye ng'ate nabyo kuba kumira mwoyo ng'amira ensanafu. Opposition yaffe tesobola bikola. Okuleka ng'omuntu yajjanga ddala alina omwoyo gwa Mandela. Nkugambye Bobby agamba Besigye negattaako tukole United Force of Change tusigukulira omusajja. Ne Besigye n'amugamba nti sikiganye nsobola okwegattako naye. Nsobola okwegattako naye buli ewali owa FDC saagalawo wakakofiira kamyufu. Ekyo kyokka kikyaleesewo emberebezi. Yensonga lwaki United Forces of Change temunaba kugirabako. Yensonga lwaki buli candidate akyatiisa agamba nzija. Nobati Mao agamba nzija. Besigye agamba FDC agamba tujja. Ne Bobi Wine agamba nange nzija. Balina kukola ki? Soka weebuuzemu nga gwali mu kulaba ssaawa zino nti singa Besigye adde mabega wa Bobby. Kuba ne Besigye naye mutuufu agala okuprotectinga interests ze. Besigye akimanyi nti newankubadde agenda kwegatta ku Bobby tebagenda kuwangula Museveni. So tayagala kufiirwa byombi. At least asigazeyo ababaka. Era mukimanyi tuli mu multi-party system whereby ekibiina ekisinza ababaka abangi mu parliament mwe muva speaker automatically. Ekibiina ekidiridde ababaka abangi mwe muva leader of opposition. Privileges zijja zisinzira ku kibiina ekisinza ababaka. Kati Besigye olw'okuba yaddakawo okufuna ababaka abangi. Akimanyi singa buli ewali omuntu owa FDC gojja n'omuteekako waina Michael Kabaziguluka n'omuteekako Joel Ssenyonyi, waina Munyagwa n'omuteekako Roy Sembogga, waina Lukwago n'omuteekako Latif Sebaggala n'omuteekako Chameleone. Engumi egenda kunyooka mu people power, sina mu opposition wabula mu people power. Lwansonga nti people power ku buli kifo yesinzaako ababaka. People power eyina ababaka banabana ku buli kifo. Ate no bwa MP ate wano mu central niwe buzo be walala bali kuki. Kyadondo East people power eyina bakandidate batano. Nowa FDC omu Apollo Kantinti. Kati onampulirira ekikonde. Jukira babagambye nti komiti yateekebwawo ekulemberwa Sulaiman Kidandala ejja kutuuleka mwokya bagambe nti ani okusinziira mu Kyadondo East kwate waliwo budde bwa kulonda kamyufu. Kyadondo East okusinziira tulabyenga Tone Sempeebo ono gwe tuwadde tiketi yaffe ya people power. Musajja wa Kabaka Khalid Simbu agamba atolonze munkoze mutya nange ntadde mu sente zange kuva edda. Lawyer wange asituke muwadanku nyingi agambe nedda nange nassaamu ezange munkoze mutya. Kati abo bafuke ba Rebo
jukira tewaliwo tteeka libagana kujja tewaliwo tteeka libagana mu campaign kozesa kala za people power tewaliwo tteeka mu campaign libagana kozesa slogan za people power lwansonga people power si kibiina kya byabufuzi tekiri registered awo nno wenzitira kukigamba nti eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba waliwo ekisajja kikulukulu kisajja kisiraamu kisajja kiyivu kyasoma kyabeeranga okwo NBS oba kikyabeerako bakiyitanga Dr. Anas Kalisa. Dr. Anas Kalisa lumu abayogera bamubuuza future ya Bobi Wine ne people power erichi n'agamba kye balina okukola kiri kimu ku registeringa people power as a political party bwe bataakola ekyo bawedde nakera kumacha netusabula na Kalisa netugamba oyagala tukole ekibiina ky'ebyobufuzi Museveni atwetolole kubanga Museveni bitukola structures ng'akuba otadde wono yagenda okulembera kino ngo yamukuba otadde wono ngo namwetoloola ngo namuwa ssente so kirungi tuberebwe tuti tumukube nkuba ya Robert Doba style tatufuukidde kye baawalula ku lasti so singa kyali kibiina kya byabufuzi twandibadde tumanyi nti kala zaffe ze zino slogan yaffe yeeno akabonero kaffe keekano omuntu yenna n'alabikira ku kapapula ku ballot paper nga alina akabonero kaffe kano yajja okuba kandidate waffe omutuufu abasigadde tetubamanyi ne kati tetwakirabirawo ffe twalowooza ffe bageze nnyo tetugenda ku registeringa people power Museveni ajja kuba structures tukikube enkuba ya Robert Doba style still ne Robert Doba style ba candidate abatini betwateekawo bonna ba coordinator ba people power abalondebwa mu kaseera kalimu bajjukira simanyanga western coordinator Yeroni Nabasa simanyanga eastern coordinator Yegundi coordinator okuva Busoga Yegundi negundi abo bonna musajja yabakubadde nteega abakyayimiridde balinga omu babiri okuzaayo ku kali akajogoli ka Bobi Wine n'Besigye ke balimu bazunga baddeno tebamanyi kituufu kyakukola Bobi Wine agamanzikiriza omusajja mugambedde mabega wange abantu bonna mbajjewo bakandidate ba FDC mbaleke nga tebalika avuganya ate Bobi Wine agamba nakikola ntya ka Bobi Wine ne bwayogera Joel Ssenyonyi n'agaana ogenda mukola ki Bobi Wine ne bwagamba nti ntusa kunzikirizaganya n'Besigye bannange Royce Mboga achite Kazimwe Bazira Bashir mu kite muleke munyagwa kuba FDC muleke yekka Bobi ne bwoyogera Kazibwe n'agamba ate gwe ngamba ngani abantu ina kyo muddamu so nze kyensobola bagamba nti nzire no nentunulya katemba wa opposition nenseka nengamba wabula mukama wamponya nange kale nali mu bino nga kansirike ninde ndabe mugenda kuwulira engumi Sagirinya siye mumpi nanti we yesimbye akulira electoral commission mu people power ate naye we yesimbye bonna ba people power ogenda kuwulira engumi nga bagambye kamiliyoni nti lekera lukwago obanga Latifu Ssebaggala obanga nga kati balangirira aba people power bakandidate baffe betulese kwa Lord Mayor kamiliyoni tukizudde tojasobola fe tugambye Latifu Ssebaggala yagenda tukwatira bendera kamiliyoni asooka agabaliisa nti ye mumumanyi asooka agabaliise akwatana akakofira kamwakambale muno gye mumulopa nga tewaliyo kwate muna gye mwakawandiisa teri gye bakamanyi kakofira ka buli asanze asooka yasigale nga agamba people power our power nga ne candidate gwe mwalonda naye agamba people power our power olabe confusion kapapula era kana akalulu NRM bwebera steady egenda kuwangula egenda kukumba buli wamu NRM bwegendera ku magezi gaffe abantu nga Ashibakato jetuleno mbagula ntukola muyinza okuwoza mbu tetukyalabika nenga golowooza
Bobby ne Besigye balina kukola ki okwegatta so kuwangula Museveni kuba kito tekiriyo naye Bobby ne Besigye balina kukola ki okwegatta nkugambe Besigye agamba munvire ku bifo by'ababaka mbegatteko Bobby akyali ali awo byamusobedde agamba obanzikirize obaŋŋaane ate buli lwagaana nga bamugamba buli lwagamba nti Besigye jangu onneegatteko nga Besigye amugamba nakugamba gwe langirira mu lujjudde. Dr. Anas Kalisa wali mutuufu ekyali kirina okutaasa people power olwaleero luno kwali kugiregistaringa as a political party 2 years ago. Tetwakirabirawo twakuvoola tusonyiwe twali baana bato mu byobufuzi naye katugenze tukuguka tugenze tuyiga. Singa people power bagiwandisanga ekibiina emyaka 2 emabega singa kati balina structures singa kati bamanyi ani agenda okukiikirira ani ku kifo ki era luddawa. Joseph Kabuleta Charles Rwomushana bonna bali ku ballot paper bana yogenda kuwulya Museveni kakube bano akalulu Museveni kabagunde n'enkoona zinywe ate munamulo power temuli organized munakamu okuddayo ku nsonga gye natandikiddeko abatabaddewo abakatwegattako natandikidde ku nsonga ya New Vision ne Balamu Balugahara. Balamu agenda kuba wawaabira mugenda kumuliyirira akawumbi k'essente bwe muba bagezi mumuze mu cover mukole kye bayita settlement mumuweeyo babukadde 2 asuleko balooya be naye akoleko ku damage control kigwe otherwise mugenda kunoonya akawumbi k'essente mugenda kukanoonya mukawe Balamu Balugahara. Atiko gye mwamuwandikako yali embi nnyo eri personality ye. Omanyi bano abamawulire balina engombe egamba nti balina clause egamba nti okkirizibwa okuwandiika eggulire ne bwe liba lya bulimba kabiri banga terisasamaza. Kati eyo ye clause yokka bwe bakwatira abantu obujega ne bobeera ne balooya abagezi nga basobola okuprovinga mu maaso g'ekkooti nti ddala lino eggulire lyasasamaza oba lino eggulire lyali lya bulimba naye lyantuusaako obulabe enganzo gwe baliwandiikako lyanyonoonera lyanzitira lyanfiiriza bw'osobola okukiprovinga mu maaso g'ekkooti beyond no reasonable doubt oba obamaze. Nkugambye Best Kemigisha Queen Mother wa Tooro kkooti yalagirako red paper bamuliyirire obukadde bwali 2 bamuwandikako article musimanyanga yegatta ne Gaddafi byadda. Farida Nakazi wa NTV kkooti yalagirako olupapula lw'amawulire olumu lumuliyirire bangi kati yessaawa Kampala Sun muliyirire Balamu Balugahara bamumuze mu kyama mumwetondere. Nze nga nzakibaga kato nange mwabinteekamu mwembiri wakati naye sigenda kubaloopa kambalekere Balamu yagenda obbasobola munnange ate ffe tunaakola ki ffe situlina maanyi tulina sente z'abalooya naye Balamu abatwala mu kkooti. Mbazanyidde eddoboozi lino ne muwulira nga Denis Onyango akkaatirizanga agamba nti kanziremu ndi bazanyire abakatwegattako muliwulire. Babatta amannya g'abantu kibakoze kikyamu nnyo. Omusajja omutira repetition ye president amwesiga amutuma akwasaganya ebintu bya finance mbw ate atwala simanya commission ku sente z'abantu. Ebitirabe kundi gyenkuweereza kati we yali ku Twitter olabika bagambye katukifumbe tuteekeyo kye twagala ne balaga n'okulaga nti gwe wabadde oyogera ng'okonfaminga. I beg your pardon. Awo Onyango wagambira nti screenshot ogirabe gyenkuweereza bwe kitwe kyabadde ku Twitter kati bonoza baabifumbye. Waliwo omusambi wa Uganda Cranes ndoza goalkeeper agenda atweetinga byakusaaga byali ku Twitter ze kati bano ke baakyusa ate ne balaga nti Onyango ye yabyogedde ate ne balaga nti biki kanka bamalireyo anti naffe kyetwagala tubabuuze tumanye kubanga enkya tugenda ku UCC tuwe forms mulwanagaye nabo kubanga
era bala mwankubidde nga lowooza banze nyina kye nakugamba ne mukaba bannange omusajja yaŋŋambanga bwe nakugamba ng'asaba kuyambibwa ne mugamba nange ensonga yo njagigamba balamu tulabe kutya bwe kinaatuuka ewa pulezidenti. That's all. Era kati olabaye nga bw'akimanyi namukubira n'aŋŋamba no I should call him after 1 hour. Saddamu mukubira kuba namanya ali busy ne gamba wani. Sajja kamuleke tulwane entalo zaffe ffekka tulabe engeri gye tufunamu omukulembeze. Kaakati abo abanoonya okutunda amawulire gaabwe agatalina makulu. Olaba? Ndowooza baalabye ne bagamba naffe tuyimirire tulabe kiki twagala okukola. Abo bamafiya tamala emirundi yaabwe ogerako kati just baagala ku assassinatinga karakita zaffe. Unfortunately space gye mulimu kati eriso political abantu balina okuba kiwooko naye nze ate kati saagala bakintu agijjemu kuba bakikuyingizaamu kirabika bubi. Mutobe nabo baabo nze sirina gwe njagala kuyingirira kuba nze tebinkwata. Kituufu tebikwatako bano tugenda toba nabo. Otherwise bajja gundi najjirabya emisana ne ŋŋamba naye banna bano abasajja baagala ki kuba olwolera nayogera olumu nali ku NTV Sports nga bambuuza ebyamagogo asazeeko liigi tiimu ayagala zigenda bagamba nze sirina mutawaana naye kasita yeebuuza ku kirabo ne zikiriza naye alina kusooka kwebuuza bantu nga tannasalawo ekeera bukedde neekuba ekipande ekinene Onyango agambye lwaki Mago gatta omupiira ne ŋŋamba bannaye byebyo taata weesirikire katubakubire mu mbuga z'amateeka tubamaze kalebule. My name is Ashbakato. Muzikirize ntwale omukisa guno mbasiibulire wano ensonga mbadde na nnyingi ez'okwogerako nenjogedde ku nsonga ezo bbiri. Homuwaka gwe nkulekedde ggwe omulabi waffe singa gwe abadde Bobi oba Besigye nga waliwo obulipo bubiri. Bobi yagamba Besigye negattaako, Besigye amugamba nange ondekera ababaka bange ng'ate oreda people power yateekateekayo dda buli wamu waliwo omuntu aliwo okola otya owithdrawinga n'ojjayo ababaka bo osobole okufuna sapoti ya Besigye oba omuleka ne mwambalagana ng'abasajja. Ashbakato and I'm signing out.